ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mutenderezo w'ekitiibwa nannyini matenda amajjuvu. Nzizizzaako okumusaba asse ebyengera n'emirembe ku ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama n'abantu b'omu nju ye ne baswahaba be na buli yenna anaabeera agoberedde obuufu bwabwe bwe baalimu okutuusa ku lunaku lwe tunaayimizibwa mu maaso g'ekitiibwa Allah. Nziramu okumwebaza Owekitiibwa Allah oyo atuwangaazizza n'abeera nga akyatuwadde ekyengera ky'obulamu ekirimu okumusinza ate mu nnaku zino ekkumi ez'ekitiibwa ez'enkizo ezirimu obulungi obuyitirivu ng'Owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mwe yazitutegeeza. Pozzi era nziramu okumwebaza olw'okubeera nga anonze mbasomesa nkuyanja n'enkuyanja y'abasomesa abakyala n'anteeka lisiti ey'abasomesa abagenda okubeera nga twejjukanya wano mu nnyumba ye ey'ekitiibwa awamu ne basomesa bannange abankulembedde okusomesa nsaba olw'ekitiibwa abeere nga abasasula musera ate era nammwe abayiza okusoma abeere nga abagasa n'emisomo gye basomesezza. Amanya mpitibwa Zubaida binti Qasim Nakayuwa ndi wakkobe naye nze ndya ddira bisi bwe tutuuka mu ntamu sigaana kulya. Nebaza Sekati Amina ye yankubira Kasimu abadde ankubira entakera nga nkoowoola okujja okubaako kye twejjukanya mu nnyumba ya Allah eno ey'ekitiibwa mu bazaana be ab'ebitiibwa. Tugenda kubeera nga eky'okwejjukanya kye nzize nakyo kikwatagana na shiriki. Pozzi bwe tuba tuzze wano baganda bange nga tuzze okunoonya erimu nkibagamba temutambulanga nga temuzze na bitabo na kalaamu olw'ensonga nti kizibu nnyo okubeera nga gwe buli kimu ojja kukikwata mu mutwe. Tuyokedde okuwandiika naffe senga tetwawandiika oboolyawo tetwandisobodde kubaako ketubajjukanya nako naye abawandiika ndaba batini nnyo abasigaddewo muzze buzzi kibeera kikyamu okubeera nga ogenza okusoma ate n'otawandiika. Tugenda kwejjukanya ku bikolo ebina alikawaidu ali aluba ngenda kwejjukanyako ebimu ku byo biidhinillah. Agamba mwannyinaffe Abdul Wahhab yawandiika ekitabo kino nti anna nabiya sallallahu alayhi wasallama zahara ala unas mutafariqina fi ibadatihim منهم من يعبد الشمس والقمر ومنهم من يعبد الملائكة ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين ومنهم من يعبد الأشجار والأحبار وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. أتغامبا انتي اوشتي والنبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتوما اريا بانتو غابا تشيماني انتي الله يا متوما غا متومي اريا بيتون دي بيونا بيتون دي بيبيدي
ekitonde muntu n'ekitonde ejinni oba yamutuma eri abantu n'eri amaki n'eri amajinni obakabwe bwabuna eri abaddugavu n'abeeru. Naye agamba nti yatumwa mu kutumwa kwe yasanga nga abantu bakola shiriki wanjawulo. Nabagambye tugenda kwejjukanya ku ki? Ku shiriki. Shiriki gwe baali bakola yali waaki? Yali wanjawulo. Wanjawulo atya? Mu bo mwalimu abaali basinza enjuba. Mwalimu abaali basinza omwezi. Yasanga ng'abamu mu bo basinza bamalayika. Pazi n'abalala nga basinza bannabbi. Mwalimu abaali basinza abalongoofu. Mwalimu abaali basinza amayinja, emiti n'amayinja. Nga baalekawo okusinza Allah yabatonda ne babeera nga basinza ebitonde mu butonde Allah byakola ki? Bye yatonda. Ekyo nno kya bulabe nnyo. Naye omwekitiibwa Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama waqatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yabakola ki? Yabalwanyisa olw'okusinza ebitali ani? Obyekusinza ebitali Allah. Walamu yufariqu bainahum. Teyayawulawo. Teyalondamu mushiriki gwe baali bakola nti ono mutono. Bana abakola omutono sigenda balwanyisa, ngenda kulwanyisaako bano abakola omunene. Wabula yenna yenna shiriki yabalwanyisiza wamu abakola shiriki omutono n'abakola omuki omunene. Tukimanyi bulungi shiriki alimu emiteeko esatu. Waliwo shiriki al akbar, shiriki omunene. Ne wabeerawo asgaru, ne wabeerawo shiriki omuki omutono wal asgaru wal khanaba Allah. Nabi Adamu yatondebwa taina mama taina ki? Taina taata. Bwatyo ne mukyala we Hawa. Naye mwana wattu ye sitaani yalabanga ekyo awo wejja okukwatira abantu obujega ebeerenga ebagamba nti aa ono si kirala wabula ono Katonda ddala. Kati nno ku mulembe guno bwe bali bangi abakakasa nti Nabi Isa Katonda ki? Katonda yennyini. Abalala bagamba mwana we kwegamba biri awo tebikola ki? Tebitegeerekeka. Naye subhanak Allah mbigambya Allah yagulumira Allah wekitiibwa agamba nti ulaika allazina yad'una yabetaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu wa yarujuna rahmatahu wa yakhafuna adhaba. Eyo aya tujisingana mu suratu al-Isra'i aya ya tanu mu musanvu. Allah wekitiibwa agamba nti abanno abaluwa bana abalongoofu be baasalawo okusinza nabo bennyini baasabanga Allah waabwe. Baasabanga ani? Baalinga basaba Allah waabwe era nga banoonya ekkubo eribatuusa gyakola ki? Gyali nga basiimiddwa nga bavunnama nga bavuganya mu mirimu ebirungi bavuganyanga kukola emirimu emiki emirungi nga balina essuubi mu Allah era nga batya ebibonerezo byani. Naye bo ate baabafuula kyakusinzibwa kyakusinzibwa kyabwe amakulu nga basaba balekerera okusaba Allah ne basaba abaddu abo abaki abaali abalongoofu. Bwe tugenda mu swati nuhu era abasajja abo baali basajja balongoofu. Nabbi Nuhu, ekyafaayo kya Nabbi Nuhu yakoola abantu mukimanyi bulungi myaka 95. Abantu be baalekererawo okusaba Allah ne babeera nga basaba abaki? Basaba Wadda, Suwaa, Yaunsa, amanyi ago nga bwe gali. Naye ng'ate baali baki? Baali balongoofu.
Abali wa mchisele echo, abami abonga bamazo kufa, sani ya bega tako, nerete chido uzonti, abasajaba nubaba deba longo funga, basinza Allah. Na hiyo tuteka wewe bijukizo, biyo tunaba jukirilanga kwa. Nibateka wewe baba jia obuchi, nibaba jia bifana, nibaba teka mubifobi ya abu liyomu ya linga atula. Kati sitani wa malo kula banga banavali wa manyashi gende liwa, chie bibu mbebi no, ntitechari cha kusini za bachi, bibu mbebio, neko mawo, negama atiaa, bano badu, banavali bali balongo ufu, elabu oboba iti demu noba saba Allah kula chi, Allah kwa nukula. Ebifana, ebibu mbebio, nebijibu wawo, nebitu wali wadala kuntana, kuntana zaabwe, abantu batandikira ddala okusinza abachi, abalongo ufu abo, so ngabali basajja balongo ufu, neene baba fula, ebiyo kula chi, amasana mwaga sinzibwa. Yona shiriki, wanuwari, akolebwa. Abantu bagenda okulambula nyumba ya Allah, baba bagenda, baso kane bagenda, ni wairanga basu ibula machi, basi ibula malalo. Baba saba, bachitafe, mutukule embere, tugenda kutambula lugendo. Niye mkolechi, tukule embere. Teweleza, agenda kuibada, na yate akulembeza kolachi, kukola shiriki. Bananga chibela chishamu nyonyo. Obera nga mbutufu ekintu kyogenda kote wakitegeera. Obadde tosani nagenda kola hijja nga tonnaba kutuula wansi kusoma shiriki kubera nga otegeera emiteeko gya shiriki yenna yenna. Nabwekyo baganda bange mbakubiriza nga nange sereseeyo tubeere nga twewalira ddala kigamba kugatta kwani? Kugatta ku Allah kubanga shiriki. Allah wajtiba ya gaba inna Allah la yaghfiru ayyushraka bi. Allah wajtiba tagenda kusonyi wa mtu afudenga akolachi. Gamu gatika kechi intuwe chidala. Wa yaghfiru maduna zani kalima yasha. Allah wajtiba agenda kusonyi wa zambia dala yonna yonna. Ate yoyo gwali baya gade. Nia gama tuwa mayushriki billah. No mtu yonna yonna agata ku Allah. Fakadeftarwa ithma nazima. Abera akoze ezambi edene shiriki ya mama wa mazambi wama yushiriki billah faqad dhalla dhalalan baida no muntu agatta ku Allah na ebintu ebirala abera abuzo olubulo olwawa olwewala ezo aya ziri biri zisingani ba musura tu an-nisa endala ya na munana endala ya 10 na mukaga na atugamba mu maida innahu ma yushriki billah no yenena agatta ku Allah ne chitu echilala faqad harrama Allahu alayhi aljanna mazma ejjana Allah wechitiba yajifula chi yajifula haramu ku ye manangalaba yo engali jota wana mkuno ku dunia luso wanga alide mu mbera ya buzibu ne atoberengo ogenda kufa ngato ina subi digenda kuva muliro wanga chibicha shiriki. Omuntu bwafanga mushiriku tagenda kuva muliro. Allah agenda kusonyiwa amazambi amalale liyo gwali bayagadde mulima agenda okwokebwako Allah abajja muliro. Allah agenda kujja muliro abantu bonna bonna buli yagamba nti la ilaha illa Allah naye nga teyamugattako kintu kirala bagenda kujjibwa muliro baba abakkiriza bagenda kuwoleza bannaabwe tugenda kuwoleza swala tuteke mwabo aba abayina ebyabasobako Allah abajja muliro. Kyova nti okukungana mukungana nga zino kirungi nnyo okubeera ng'omuntu tobulawo. Lwaki? Ati abakkiriza bagenda gamba Allah gundi twasabanga naye gundi twasomanga naye darasa naye tetumulaba. Allah agambe mugende mubajjeyo mugende mubajjeyo. Allah abuuze baweddeyo tugambe baweddeyo abasigaddeyo yokya. Allah agambe bakyaliyo. Allah ateeke ekigere kye ekyekitiibwa mu muliro. Ajeyo buli eneya gama anti la ilaha illa Allah naye nga tiyamugattako kintu kirala kyonna ne wakubaddenga yayina kanyikuli kabukkiriza naye nga yafanga takoze eki tamugasseeko alekeyo omushiriku noye yafanga tagamba anti la ilaha illa Allah laba bogenda okusigala muliro nga luusi n'okusaala obadde osaala sujude kuli mu kyenyi
Naye nga bwe wafunanga ebizibu, bw'ofuna ebizibu, olemeddwa okugumiikiriza n'ogenda mu shiriki. Bannange kyannaku nnyo nnyo okubeera nga tulina abantu baffe abatufuddeko ng'abantu abo tebayawula Allah. Wallahi nga tosobola na kugamba Allah ntayi Allah musonyiwe kubanga omuntu bw'afa nga mushiriku tasabibwa. Tasabirwa. Ne bw'osaba obeera osaba omala budde kubanga Allah tagenda kukola ki? Tegenda musonyiwa hatta yalijamalu fi sammi lkhiyat. Bw'obeera nga olinamu okubuusabuusa nti Allah agenda basonyiwa, Allah agamba nti pakanga eŋŋamiya erimala kuyita mu katuli kaki? Kampiso. Ng'olaba kisoboka. Nga bw'olaba nti tekisoboka, nabwekityo Allah tagenda kujja muliro, tagenda kujja taatawo muliro bw'aba yafa nga mushiriku. Tagenda kujja maamawo muliro ne bw'ona omusabira emirundi n'emirundi bw'aba yafa nga mushiriku. Bwe bwe batyo basenga abafe bajjajja baani? Tebagenda kubeera nga bakola ki? Nga bava mu muliro. Atugamba nti anna mushiriki zamanina agulavu shirikan. Abashiriku b'omulembe guno bashiriku b'omulembe guno. Abashiriku b'okumulembe guno bashiriku nnyo. Minal awwalina n'okusinga abo abaakola ki? Abaasookawo. Li anna li awwalina yushirikuna fi rakhai. Kubanga bali abaatusookawo baagattanga ku Allah mu biseera byaki? Biseera bya buzibu. Wayuhurisuuna fi shidda. Ne babeeranga baamukola ki? Baamutukuzanga. Bwe baatuukanga mu buzibu nga bakola ki? Nga bamwawulira ddala nga bamutukuza butamugattako kantu kala konna konna. Wamushiduku zamaanina shidukuhum daimun. Wabula abashiriku b'omulembe guno shiriku waaba akola ki? Abuna mu mirembe ne muki? Ne mu nnaku oba mu nnaku ne mu mirembe. Fi ruwahai wa shidda. Mu bizibu ne muki? Mu ssanyu ne mu nnaku. Wadalilu qawluhu ta'ala obujulizi ku nsonga eyo Allah w'ekitiibwa agamba nti fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Abantu bano bwe baalinga balinnya eryato ennyanja n'etabanguka, oba baba balinnya eryato ennyanja n'etabanguka, babeera baasabanga Allah mukhlisina lahu ddin nga bamwawulira ddala, nga balaba nti Allah w'ekitiibwa yateeka okubawonya mu kaseera ako. Allah gwe balina okusaba y'alina okubajja mu buzibu bakola ki? Bwe balimu. Naye bwe baamalanga okusomoka ne batuuka ku lukalu nga bagamba batya ng'abaale bagamba nti bweza bwani? Bwamukasa bwamusoke. Mukosa akola ng'ani? Ne mukasa akola ng'ani? Bweza bwa mukasa mbu mukasa yagaba bameka? Allah tasobola kugaba bameka? Awo beebazanga musoke ndowooza nsuubira nti nno yali ku department eyaki? Ey'entambula. Mukiraba? Ebyokusomoka awo gwe bakola ki? Nga gwe basaba. Kaakati bannange tugambye nti shiriku ow'omulembe guno oba abashiriku b'omulembe guno bakola shiriki mu biseera byabwe eby'essanyu n'ebyaki n'ebyennaku. Katwagala tulabe ku shiriku oyo akolebwa, kubanga kati kiraze wala. Okumanya kiraze wala, omukyala ayinza okubanga ali mu Allah amuwadde ekyengera agenda kufumbiza mwana, naye ne babeera nga bakola shiriki ne basenga b'omwana ono. Shiriki akolebwa omuyitirivu omwana omuwala nga agenda kufumbirwa, bamugamba atawaze mu mazzi gali, atawaze amazzi ago ge bateeka mu mpoomu zibagenda okukola ki? Zibagenda okuliisa abako. Ne bamugamba ajjeko ebitundu byo muli awali ekitundu kye ekyekyama, ajjeyo obuviiri abeere ng'akola ki? Ebyo babikola. Abaffe eryo ssanyu oba nnaku? Lwaki bakola shiriki nga te Allah abawadde ekyengeri ekyo?
Bananga take a dog wagon is a basenga babana. Abe itaben songa, busenga wen songa. Kakazi katuno kainzo kubanga kasomyo kubusilamu, kategera nche baka gambo kola chibi. Na yo obukambu obubeera wali. Obukambu obubeera wali. Patu usa kwestense, Elisa basajja enajis. Keba ita akisimaya akagalanda. Yeah? Temubi uli langa kebio. Akagalanda. Pupu. Bamu batera mbutunda. Nebanyo nsaba sajja bwabe langa mwana wako banyo nsaba nagisi. Ouli rotia. Neyagwe lwachi onywe so mwana wamu ne nagisi. Lwachi osibidido mwana wamu ne nagisi. Omwana we nagisi agena jiriso mwana wamu no. Banange tulibabi nyo. Sitani zitu usamumbele kuberanga. Abachara bali nsaba sajja bulichabu chafu. Echisemba yo kuberanga chichafu. Ebyo nno nga babikola abasajja babakole ki? Abasajja babaagale. Bwe tubeera nga tufiiriddwa okufiirwa ssanyu oba nnaku. Era nawo waliwo shirika akola ki? Tulabye nga bali abatukulembera bakolanga shiriki mu biseera byaki? Bya buzibu. Naye ate ffe abaleero bakola shiriki sijjaga tukola kubanze sibukola. Era nsaba olw'ekitiibwa abeere nga ntaasiza ddala okumukola ki? Okumukola. Bakola shiriki musanyu ne munaku bumaberanga bafiriddwa yenno oli bwaberanga akatutukatu sokatu babe shengera kyokuzaala ababiri Allah baba kuwadde abaana ababiri eryo si sanyu shiriki akolera akolebwawo okuleka Allah baba asasidde abalongo baliko shiriki obwekike kya waggulu bwe bazaala abaana abo ababiri sijja bigenda wala nnyo kubeera sibimanyi nnyo bateka wesuka baine mikolo je bakola bawe mula bubage nokutegeza omwami ono kutegeza wabati yaza dob abalongo akwata jinya nakasuka kubati kakati we bajjo kola mikolo jabwe bateka wesuka wansawo ekiwuke ekisoko okusalimbira kusuka eyo okugwe musingo nga bakitta nga basiba obuliro obwo obuva ku baana abo ababiri nga basibirako ebintu ebirala ensimbi eŋŋanda biki nga bazinga. Kaakati ne kibeera nga kifuuse kya kusabwa. Buli ayina obuzibu bwonna bwonna ng'agenda ng'azingulula abalongo abo ng'asaba abalongo batuumu nange ssente tezikyalabikamu tukulembere ng'asuulamu ssente. Ate bazisuulamu ate ne bwe bakola ki? Bwe baziggyamu bwe bazeewola. Era ennyumba yonna yonna erimu abalongo libeera ssabo tesaalirwamu swala. Bannanga Allah yagaba ababiri. Teri agaba ababiri. Teri agaba luzaalo kujakani. Allah baba yakugerera nga tewazaala tawakkala. Aina ensonga lwaki teyakuwa mwana. Lwaki olemerako. N'otuuka okukola shiriki. Bwe babeeranga n'alongo. N'alongo. Tabeera wa bulijjo. Aha, ne batakoma kwekyo, ne mama tuuma abaana bana abaana bano, amannya agabatuumibwa mu kimanye nti mannya galiko emikolo egikolebwa era gyegyo gya kuwemula, kukola kutya, sezaala, muka mutabani kuzina na sezaala, bakola ebintu bingi. Era abaana ne batuumibwa amannya mbu babirye nani? Nakato, waswa agamannya omuntu ayawula Allah tateekeddwa kutuuma mannya ago. Totekeddwa kuzaala abaana bo Allah kuwadde abaana babiri ne bukeera ku bakyamba otuumye waswa nani? Abaana batuuma amannya aga bulijjo abasiraamu gye bali nga bazaala abaana babiri naye nga toyizana kumanya nti Saalongo oba Naalongo. Naye nga gye bali? Naalongo oba Saalongo taziikibwa mu ssaawa ziziikibwamu bantu ba bulijjo. A'a. Babaziika ssaawa 12 eyo lwaggulo. Shiriki akolebwa mungi nnyonnyonnya abantu bakola shiriki. Bwebeeranga afumba mmere yawaata mmere. Awonawo shiriki balina okuteekako empogola ku matooke. Bwe mmere ereme kukola ki? Ereme kukola. Kati shiriki mungi akolebwa naye ekikulu gwennogoddeyo oyo w'okuliisa abasajja enagisi.
Bannanga tutekeddwa okwegendereza abaana tubagambe nti Allah ow'ekitiibwa y'asabwa. Abaana tubatendeka empisa ennungi tebajja kudiba. Tubagambe bagondere abaki abasajja baabwe, tubagambe babeere nga baba bafunye obuzibu, babeere nga basabaani, basaba Allah. Allah yanukula buli buzibu bwonna n'omuntu bw'aba akoze eki? Bw'aba afunye. Allah ow'ekitiibwa agamba nti wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Abaddu bange baba bakumbuuzizzaako bagambe nti mbali kumpi nnyo. Allah tuli kumpi nnyo nnyo n'okusinga akakoko k'ewaka katoli ku liiso. Allah tuli kumpi nnyo nnyo n'okusinga omusiwa guno ogw'obulamu. Kati butya bw'olekerera okusaba oyo akuli okumpi ate n'ogenda osabe ekitonde obutonde nga nakyo kyetaavu. Ate ng'olina by'olina okusooka okuwaayo, olina okuwaayo ssente okusobola okukolera ku nsonga zo. Bajja kusaba embuzi, bajja kusaba ki, enkoko biki. Oli ali ku bizinensi akola. Fesha kuwanika emikono osabe Allah. Inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani. Yanukula dduwa yo yena ina abakoze ki? Abansabye. Naye bakola ebintu bibiri. Falyastajibuli bagambe banyanukule wali yu'minu bi era bakola ki? Banzikirize. Twanukula omulanga gwa Allah gwe yatuwa. Waki wa kumukkiriza. Tukole byayagala tuleke byatakola ki? Byatayagala. Allah ow'ekitiibwa tumufuule mukwano gwaffe. Tugumiikirize. Tujja kutereera ajja kutuwa byatusaba ate ne baba tabituwadde si musango. Kuba baba yagadde akuwa batayagadde akola ki? Naye abeerako n'ensonga lwaki takoze eki? Lwaki takuwadde? Shiriku oyo bannange mubi nnyo nnyo. Kibi nnyo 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 okeera ku makya n'ogenda ew'omusawo Omuganda n'oleeta shiriki. Akuwa obudagala butono nnyo bwe buti naye nga weeretedde akabenje awaka paka ku mwana w'omuzzukulu alisembayo, mwana omuzzukulu w'alisembayo. Ago zibeera shiyatwini nga ze bakuwadde. Zigenda kumala zikutigomye. Wala yusulihu sahiru haithu ata. Omushiriku tagenda kufuna kwesima wonna wabeera wonna waba ali. Shiriku omukola ono ne weeyagala mukaawo n'odibya munno. Abantu bakoze shiriki adibisa abakazi bannaabwe ne babawunyisa enagisi ne babadibya. Sajja akeera ku makya n'awasa omwana w'abandi ng'amwagala ne bukeera ku makya gwe omukyala n'ologa omusajja oyo n'abeera ng'omwana wa munno tebakyamwagala yadde n'akatono n'omudibiza mu nju. Abaana omusajja n'omutamya abaana be n'omukyayisa abaana be. Lwaki otuuka ku mbeera eyo? Naye nno munnange okalya ddakaddadda. Obikola naye shiriko oyo yagalagaana abaana bo bigenda kubaddira. Bigenda kubaddira bibatigomye nga luusi wafadda omwana atawaane ne sheyatwini naye nga jjajja ye yafuuka ensonga. Ye yawakankula bye wakankula n'akubwa n'oleeta sawe yamuwa n'ajja n'asimba. Ate jjukira bizaala. Kati babiraamiriza eyo gye mulaga tumugendere ddala eno temudda. Kati bw'obireeta bw'oti oba oleesa ebyokwola awaka. Ye abaffe Allah ayinza okuba nga yakubwa n'otegeerako kati otegedde. Bitugomya munno gwe weenenye wa Allah ye akyabonaabona n'ezzadde lye. Osuubidde nti ogenda kutuuka mu maaso ga Allah nga ye takubanja. Bannanga tuteekeddwa okutya olunaku lwe tugenda okuyimirizibwa mu maaso ga Allah nga tuyina amabanja. Bw'oba wabireeta n'obisimba beera mugezi ogende obiggyeyo. Osome rukuya obyonoono obiyire. Ate bw'oba tosobola funa oba sekati yenna oba seeka akuyambeko. Naye ebintu bya bulabe nnyo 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 abakazi batuuse n'okusuza abasajja ne mayiti z'obwana obuto mu piro. Waliwo gwe baatunyumiza ng'eyaddira mayiti eyakabebi n'agiteeka mu piro omusajja aleme kuwasa. Ate laba Allah bwamujjulula mukwano gwe yabuulira ku musajja ti munnange yakola bw'ati ne bw'ati genda okebere mu piro era n'akasangayo. Abakazi obushiriku obu bajjudde batuuka okugamba batabani baabwe beegatte nabo. Olw'okubanga kati bano abaana emirembe gibabuze omwana ye yasika mugamba akole kino yagaana.
Naye nga amugamba kola ki? La hawla wala quwwata illa billah. Abakazi kiri kuwa omulembe guno alaze wala nnyo. Buli afuna ekizibu alaajanira Maama Fiina. Maama Fiina jangu atuyambe. Maama Fiina omushiriku gw'osaba kuyamba. Olekedde okulaajanira Allah, olaajanira mushiriku. Akulira abasawo abaganda mu Uganda mwonna. Yaba akuwonya ebizibu by'oyina. La hawla wala quwwata illa billah. Bannange twegendereze. Tuve kukiyitibwa shiriki. Tetugenda kusobola ebibonerezo bya Allah kubeera mu muliro nga toge. Teri kigenda kuluma bantu nga butava mu muliro. Ekyo kigenda kubeera kya mutawaana nnyo nnyo eri abantu abalibeera mu muliro. Tusobola olw'ekitiibwa akututaase. Allah w'ekitiibwa agamba nti rubama yawaddu lazina kafaru law kanu muslimun. Ddaaki bagenda kwegomba? Abaagattanga ku Allah. Abaagaana omukkiriza senga naffe twali basiraamu. Waki twalibadde ebisiraamu siraamu. Naye nga tulina essuubi era okuva ku muliro kubanga Allah agenda kujjayo naye yalina akanyiikuuli aka la ilaha illa Allah naye nga teyamugattako. Kubanga bigenda kubeera muliro bisekerere abagulimunga baasaala. Bagaye kati mwe mwatawaanira ki? Kale ffe tweyagalako ku nsi. Baligenda okulaba nga Allah abajja mu muliro. Abayina ebikolobero bye baakola ebijjuza eggulu n'ensi naye nga tebaagatta ku Allah na kintu kirala. Kanaye bagambe nti wakiri senga twali wakiri ebisiraamu siraamu naye nga tetwakola ki? Tetwagatta ku Allah. Baganda bange twewala ekiyitibwa obushiriku. Shiriku wa miteeko mingi. Shiriku oyo akibaru alimu emiteeko 8. Oteekeddwa okutuula wansi ogitegeere. Kubanga oyinza okulowooza nti shiriki wa kugenda mu ssabo, wa kusibayirizi. Waliwo shiriki omulala mushiriki oyo omunene mulimu shiriki twa shiriki mahabba n'emiteeko emirala olina okubeera ng'obimanya bw'onoobeera nga totudde wansi kusoma genda kutuuka mu maaso ga Allah ng'okaaba zinsanze ate nga tekikyagasa tuteekeddwa okwegendereza twewalire ddala abashiriku. Twewala obushiriku n'abashiriku. Ntegeerekese baganda bange. Ntegeerekese bulungi.